Tulino musumba owesaza lye Masaka, Bishop Serverus Jjumba. Tuli wano ebirinzi Masaka. Ebirala genda omusumba kubeera nga bitunnyonnyola. Olwaleero aguddewo twali gambye nti aguddewo ekifo kino mu butongole. N'akiwa n'erinnya epya ge kigenda okuyitibwa. Taata omusumba tukwaniriza ku Bukedde TV. Tubuulire ku lunaku olwaleero biki ebibaddewo, kusoomoozebwa ki kw'osinza okusanga mu kifo kino, n'erinnya otugambe olyogereko epya ly'owadde ekifo kino. Ekifo kino we tuli ebirinzi we wazaalibwa omujulizi Kalooli Lwanga. Tumaze emyaka egiwerera ddala okuva gisukka mu ataano nga tulamagawo. Naye ennaku zino twasazeewo ekifo kino tukisitule kigende ku mutindo ogusingawo. Abajja okwegayirira bakisange nga kyekyo, nga waliwo omusaaseredooti, munnaddiini n'abakristo obukristo abasobola okuyamba abantu baffe okubawuliriza, omusaaseredooti okubawa amasakalamentu ate n'okukubaganya ebirowoozo ebikwata ku kukkiriza. Mu ngeri y'emu ng'ekifo kino olw'okuba nti wazaalibwawo omujulizi munnayuganda Kalooli Lwanga, nga kisobola okubeera eky'okulambula, kyokka nga tugasseeko nti kyakulambula mu ngeri ey'okuba nti okirambula mu bifo ebyokukkiriza, religious tourism. Ekigendererwa kino okukituukako, twetaaga okufuna ekisaakaate obulungi kubanga ekitundu kino kye tulimu ky'abalimi ate n'abalunzi ebisolo okubisibira ebweru w'ekifo kino, ate n'okwekakasa nti buli kye tuteekawo tikitaataaganyizibwa oba bantu oba bisolo oba engeri yonna. Abakristo bonna twabasalawo ne tukikwasa abasajja be baba batukulemberamu ku lukiiko lw'abakristo obukristu. Tuyinako olukiiko lwe tuyita mu kitongole ky'abakristo obukristu, tulinamu olukiiko lwe tuyita olw'abasajja era lukulemberwa Honorable Kalemba Christopher, betwakwasa omulimu guno be batukulembeddemu, naye n'abalala ffenna tubagoberera. Wetutuukidde wano nga bakoze omulimu ogusukka mu miliyoni 13, bamaze okuddaabiriza enju eriwo, bataddewo kaabuyonjo ez'amazzi ennungi ddala, era tufunye n'amazzi agapayi ag'emidumu. Twafunye n'emiriraano waffe n'atuwaayo yika ng'emu n'ekitundu y'ettaka okwongera ku bugazi bw'ekifo kino. Ekifo kitudde ku ekaazi 5, square acre 5 zokka, si kinene nnyo, kyokka ate ku buvunaanyizibwa bwe kituteetaagira kimala bwe tuba nga tukikuumye bulungi. Ekizibu ky'oyinza okugamba nti kyekiriwa abantu okubongeramu okutegeera nti ebifo ate ebyaffe birina nabyo okuba ebyenkizo ne tutalowooleza mu bifo biri wala. Kati nga kino okuba nti omukisa gwajja nga kyazaalibwamu omujulizi, ekyo kyokka kimala okukisitula. N'abyobulambuzi kye kimu, domestic tourism, naye tulina okumukuza mu ngeri eno. Twebaza gavumenti ti oluguudo olumu olunene oluyitawo olugende bukakkata lwakolebwa, ate n'oluguudo oluva e Kampala nalwo lusirube. Kakati nga wakati wano wasigaddewo obuzibu bwa kilometers 15. Singa nazo zifuna tamak ne zifuna kakolas, embeera ejja kuba erongokedde ddala bulungi. N'ekimu n'amasannyalaze. Tusuubira nti nga tukolagana bulungi n'obukulembeze obw'ekitundu kino, local government leaders, tujja kukikwasaganya bulungi ebyo byonna tubituukeko. Eky'omukisa omulungi, abakristu mu ssaza lino Kalooli Lwanga si waakubannyonnyola nnyo, bamwesiga, bamusaba era abamu bafuna bye basaba nga abawolereza bwe batugamba. Ate gwe wamma n'okuba nti yalangirirwa dda mu lubu lw'abatuukirivu, ekyo kyennyini bukakafu ddala. Nkubiriza abantu bonna abalina omutima omulungi okudduukirira ekifo kino, bajeti gye tuzzaako ya miliyoni 300 okwekakasa nti yiikaazi ezo ze ŋŋambye 5 tuzisibye bulungi, ebirala byonna tubikole nga biri munda. Era twegomba n'okuddaabiriza kereziya entono eriwo ey'ekisomesa
eberenga nywevu tusemo omukama sakramentu tukuvenyera mukama fa Yesu Kristo abajjawo nga basobola okwebuulirira ku mukama. Nebaza nnyo ababukedde TV okuba nti babadde naffe ku lunaku luno. Ekifo kino tukiwadde erinnya St. Charles Lwanga Spiritual and Religious Tourism Center Birinzi. Ekigambo ekyo spiritual nga kiraga nti omuntu bwajja wano omutima gwe aguzza mu nteeko ate n'ateekateeka n'obulamu bwe oba omubiri ng'addayo eka okukola emirimu gye. Ate kiri religious tourism nti n'abangazze okulambula ajje ng'amanyi nti kifo kyakwegayiririramu si kyakukoleramu bya kiduula oba n'amanya nti nina okugendayo mu kasirise kubanga nyinza okusangayo abantu abali mu ssaala. Ate gwama bwe tuba tutaddewo esakalamentu era kisigala nga kifo kya kitiibwa. Kati ebintu ebyo byombi tubigasse nga twagala abakkiriza bajje basabe basome ate n'abalambuzi abakyala mu ggwanga lino ne bannayuganda ffenna nga tusobola okujja ne tumanya ebifaayo ku Kalooli Lwanga ne ku kitundu kino. Ekitundu kiri mu ggombolola y'e Bukakata mu disitulikiti ey'e Masaka. Twebaza Katonda nti emyaka gigenda kuwera esatu nga mukaaga July lwe lunaku olwokusatu olwa wiiki eno nga kitaffe omugenzi Yohana Batista Kaggwa antaddeko emikono nga ayambibwako era omugenzi akibishopu Cyprian Kizito Lwanga omukulu chairman w'Episcopal Conference Bishop Joseph Anthony Zwa His Excellency the Nuncio ate ne classmate wange Bishop Lambert Binomugisha bonna abo baaliwo ng'abajuliza ab'enjawulo ng'omugenzi Bishop Kaggwa anfuula omuepiskopi ate n'okuntuuza ku ntebe ey'essaza lino. Emyaka gino esatu gibadde mizito olw'okuba nti gyonna kumpi gitambulidde mu mbeera ya COVID-19 lumiima mawuggwe naye era twebaza Katonda nti akyatuwaniridde okutuuka kaakati. Tufuniddemu ebikangabwa okufiirwa ngaabo bwe nkoonyeeko ku Bishop Kaggwa n'abakristu abalala bangi ne Archbishop waffe wa Kampala Diocese ebyo byonna bibadde bizito. Kyokka abakristu basigadde nga banywevu ekyo kyakwebaliza ddala era bwe twaggulwawo kereziya mu Masaka zaddamu okujjula butereevu. Era n'omukolo guno ogubaddewo wano ebirinzi situbeerangako n'abantu basukka mu nkumi ntebereza nti basusse mu nkumi ebbiri kumpi nkumi ttaano ng'olaba nti abantu bakyalina okukkiriza. Omwaka emyaka egyo abantu babadde n'emmere mu budde obwo bwonna obwa COVID Katonda yatuwa ekyengera kyokka kaakati tulibeeraliikirivu tulina ekyeya. Omwaka guno nsuubira nti kujja kubaamu ekizibu ky'enjala naye ffenna n'abakristu n'abantu ab'omutima mulungi naye gavumenti abakulembeze baffe tujja kusala amagezi okuwanirira ekitundu kyaffe. Ekirala ekirungi kyenfunye kyekyengera ekyabakozi mu nnimiro y'omukama nakassa emikono ku basaseredoti 32 nga bonna basaza lino ng'oggyeeko abagenda mu buminsani tufunye abasomesa bakatekisa abasukka mu nkaaga ndaganyisiza bannaddiini ebwanda n'ekiteredde abasukka 40 abantu bangi nnyo abampise mu kubagatta n'embudde bwennyini wa COVID ate ne kaakati ebyo byonna byengera ebyokukkiriza era ebizimba obukristu mu ggwanga ne mu kitundu kyaffe mu ssaza lino. Ebyo byonna tubyebaliza omukama. Omwaka oguddako kunyweza ebyo bye tutandise ekimu ku byo kwe kwekakasa nti ekifo kino tukitumbula ekitebe kyaffe ekya kasidro nakyokulaba nga tukiyoyota kya mukisa mulungi nti obukulembeze bwa site empya butandise okukola ekkubo eriyita ku kasidro era naffe twagala okulaba nti ekifo tukituusa ku
kumulembe ogusani de site situina kutia katonda alina fe abantu balina okukiriza abantu bagala okulira eddoboozi ly'omusumba ate mwoyo mutuukirivu nga atuyamba tulowooza nti tujja kugenda wamu mu by'omwoyo n'ebyomubiri okuza ekitundu kino ekitundu kyaffe kinene ddala tulina districts eza gavumenti mwenda Kalangala, Lyantonde, Rakai, Kyotera, Masaka, Lwengo, Sembabule, Bukomansimbi, Masaka City, ate zizu ngaziweddeyo ne Masaka yennyini, Masaka district yennyini. Kitundu kinene, naye tuyina era engeri gye twegabanyamu obukulembeze kakati twakakitemamu dinalizi 14 nti buli parishes 3 okutuuka ku mukaaga zina obukulembeze obw'abakristu obukristu ate n'obw'omusaserdoti gwe tuyita dini abo bonna batuyamba okukuuma obuweereza eri wansi ensonga ezisusa obunene zezijja zokka eno waggulu era essaza tugenda kwongera okunyweza ebitongole byaffe ebitaano ekyebyenjikiriza Education Commission ekyobutume Pastoral Commission ekyabakristu obukristu Later Commission ekyenkulaakulana Development and Social Services Caritas Maddo Commission ate n'ekyebyenfuna tulowooza nti ebitongole ebyo bwe biba nga binywedde era bijja kwongeza okutambuza omulimu bonna abakulembeze baabo mbyekakasa ekyabakristu obukristu kirina mukyala kitaka mu Kristo munywevu atende timu ye yonna era nga bwemugira biwano bwebadde tukulembedde n'ekyebyenjigiriza nakyo kinywevu ate nga twesibiridde okulaba nti tussa omuzinzi mu masomo aga tekiniko ate n'ebyobulimi